Kaakati ffe mutuwogeza Oluganda, right honorable, naffe leero katubabuuzeeko mu lulimi lwaffe, si kyo? Gyenva tubuuza utye maber. Mabel. Muddamu maber, si kyo? Kakumiro utye maber. Mabel. NRM oye! President Museveni oye! Majegere unopposed oye! Essuubi lya Bugangaizi oye! Banaye banakakumiro mwebalire nnyo, mwebalire ddala kutuwa abakulembeze Uganda be yeesiimamu. Mwebale kutuwa right honorable Nabbanja. Nabbanja tatubanja wabula ffe Nabbanja tetumubanja wabula yakola ki? Yatubanja. Mwebale kutuwa honorable Byamukama, Minister wa State of Works ali okukola obulungi. Nange mwebale kuwagira Kenzo, tubaagala nnyo. Mmwe ani alabye kasayini papa kakoze ng'akimanya mutoolo? Yeggwe yitawo wano ngenda kuyimba your favorite song weekend. Nasooka agenda kwata ku Nabbanja n'agasooka agamba Nabbanja sooka ondeke ntwala mugole baby girl. Kati mugenda kunyiiga yoyo baby girl waffe. Mwana bwana abalabe yaddala talinkake original. The very loved person, minister kyasinze okwagalwa mu Uganda yonna. Omugole yoyo, omugole mumulabye, abali abalala tetubamanyi. Omugole yoyo. Mmwe ani alabye kasayini papa kakoze ng'akimanya mutoolo? Yeggwe yitawo wano ngenda kuyimba your favorite song weekend. Nasooka agenda kwata ku Nabbanja n'agasooka agamba Nabbanja sooka ondeke ntwala mugole baby girl. Kati mugenda kunyiiga yoyo baby girl waffe. Mwana bwana abalabe yaddala talinkake original. The very loved person, minister kyasinze okwagalwa mu Uganda yonna. Omugole yoyo, omugole mumulabye, abali abalala tetubamanyi. Omugole yoyo. Mmwe ani alabye kasayini papa kakoze ng'akimanya mutoolo? Yeggwe yitawo wano ngenda kuyimba your favorite song weekend. Nasooka agenda kwata ku Nabbanja n'agasooka agamba Nabbanja sooka ondeke ntwala mugole baby girl. Kati mugenda kunyiiga yoyo baby girl waffe. Mwana bwana abalabe yaddala talinkake original. The very loved person, minister kyasinze okwagalwa mu Uganda yonna. Omugole yoyo, omugole mumulabye, abali abalala tetubamanyi. Omugole yoyo. Mmwe ani alabye kasayini papa kakoze ng'akimanya mutoolo? Yeggwe yitawo wano ngenda kuyimba your favorite song weekend. Nasooka agenda kwata ku Nabbanja n'agasooka agamba Nabbanja sooka ondeke ntwala mugole baby girl. Kati mugenda kunyiiga yoyo baby girl waffe. Mwana bwana abalabe yaddala talinkake original. The very loved person, minister kyasinze okwagalwa mu Uganda yonna. Omugole yoyo, omugole mumulabye, abali abalala tetubamanyi. Omugole yoyo.